Njagala sharing video. Uliriza. Tunulira. Wetegereza nza golaba. Eno si filter. Do that. Just like that. Teri sentence zenyiza kujja mu YouTuber, teri sentence zenyiza kujja mu Uganda ni musician. Tewali. Kubanga twali mtu asola $10 zendi ku $10 kugamba n'okugamba. Beya minimum million yeji. Eri emirimu egiri wansi wa million njuweereza kaye mu good faith. Junior fituwa mu byaffe nga ba blogger kaye tajja nyiga kubanga tuli mwogezi munnange. Nyinza n'okuweereza akayekolera mwogezi munnange. Nyinza n'okuweereza oba mujereza mwogezi munnange. Naye ba YouTuber mweddeko. Mweddeko. Mwe busingo obukopi. Kubanga ojja no wesiba ku nyumba y'omuntu ne wesiba ku simu y'omuntu nga toyina wadde sente yonna gy'oleeta. Now, henceforth, interview yange ya $25,000 nga gali mu cash. Henceforth. Buli muntu asigale n'ababe nja kweberera ku woba ojje wange ng'oyiri YouTuber ng'oyagala interview yange. $20,000 mulabe obukopi obalira. Tewali ajja kudda. Mujja kuba mu nnyambi. Tewali ajja kudda $25,000. Kati awo tusetinze pace. Ekimala munvuluze ekimala kati katuteekeko pace. Sijja kudda ku channel zammwe. Twala channel yombere n'eyange. Manager wange yaŋŋamba ddabeera kola ebyo ne onvuluge. Obulamu bwe bukyuse ku lwa Iculi, mwambadde ku saati empya lwa Iculi, mulinnya ku nnyonyi lwa Iculi, otambuddeko mukoze n'abantu ne basanga bakola ku TV. Nga mu butuufu kye bakukabira kyokka we bannaye batusasula bubi. Naye buli wiiki buli mwezi mugenda mu bbanka. Temuswala ngeri gye mutawaanya bantu n'omukubira essimu 9-2. Omuntu nga takwata n'akubeera mu inbox. Waliwo nno mikwano gyange. Between a personal connection. Naye omuntu nga tomuwulizaako ne bw'ofuna ekizibu toyinza mukubira naye nga lwayagala interview ayinza okukubira n'agoberera n'akuteega n'ogamba Mukama Katonda kiki kino. Obukopi bwamwe bulina okukoma. 20 oba tozisobola tojja. 20 kati ogende abo abanvuluga b'oba nabo bakole bakuwe. 20 henceforth okuva kati. Eza Iculi zeso nyuba toyina 25 asajja nago mukazi oba togayina tuula genda omulala akuwe. Godfather bwatyo tagaba interview kwewala bintu webiti omutima omulungi gwe tukozesa oluusi abantu gwe bataninga utuubi omuntu n'omutunira ng'okuba yakola interview tangulirangayo juice. Bannange ladies and gentlemen waliwo kye tuyita appreciation token. Bannayuganda bakopi to the level najjeewo leero omwaka ne guwera najja oguddako naye nga kyakeeyiminga kyokka. Nakuwa interview n'omugamba munna interview gye wampa gye ŋŋenda okulya. Ebintu birina okubaako ekkomo. Bw'oba okimanyi nti onzijjamu ssente toyinza tuula ate we banvuluga. Toyinza kulya ngala ate zikufiidinga. Alright. Njagala osharinge video. Wadde. Etuuke ku YouTuber. Kyagenda maaso naye oba nsembedde ntananga ndwala. Bannange omukadde kasita lwalirira. Otegeererawo nti omukadde oyo wiiki zino 3. Ndwala yesitategeera. Ndwala. Nyeenya. Ninga ina Parkinson disease. Sisobola kutuula wamu nti. Kiki ekintuuseeko oba ennaku zimpeddeko. Kama Katonda. Muwere tusumulule. Sawa ya kusomera na kulangira. Olumala okukola ku postmortem ne bateesa olunaku lwe banaakuziika. Nga batuuse mu kyalo. Olumala okuziika bwe luti. Family meeting etuula. Ne batandika okuteesa ngeri ki gye bagenda oliisa abantu abazze okuziika. Era mu eyo meeting abantu batandika okukuba amasimu. Abamu ne balina ku by'obufuzi bw'oba oyina abaana ne bagamba banetwanguye olumbe lwa taata ffe twagala kgenda kuddayo mu kibuga. Abalala nno ne batandika n'okuduula ku b'eŋŋanda zo nti nze yasinze okusasula essente nnyingi mu lumbe erwo. Mukyalawo
ajjukiza abantu nti alina okuddayo akuume ennyumba mu kibuga abaana bo balina ossanga emirimu wabula ne boosi yakuwa emirimu aba atandise okunoonya n'akuddira mu bigere bannange abantu bewasinga nnyo okutya siyinza kukola kino gundi anandaba atya beba abakuba amasimu n'agamba bannaye ekitalo naye sijja kusobola kubaawo nina konteina e Mombasa nina meeting mu parliament tuyinayo sitting mu cabinet n'ebintu webityo omwaka we guyitawo ng'olumbeera olutuuse luba lw'amaanyi olusooka naye eziddako abo batandika okujuliza nti omusajja mumuleke yawummula mirembe ne nnamwandu gwe waleka kabanga we kayitawo obuzannyo bw'okusanyuka buddamu ne butandika omuteekako akaseko ku matama era wayita akabanga katono n'afuna n'omulala gwaleeta mu kifuba kyo sinakindi mu makaago olw'ensonga n'obubaka bwange buno bwemawadde bukulaga ki mu nsi nti live your own life abantu bonna b'ofiiririra b'okola ebintu n'obayirawo omubiri tebajja kujjukira oba bwe bali kujjukira ate bali kwerabirira kaseera ku supiidi ya waggulu nnyo ng'ofudde kugambe bw'omala okufa abaana bo bagamba twagala kgenda mu tawuni tulina emirimu mukama wo ng'anoonya akuddira mu bigere mikwano gyo be bakuba nti saasobodde ngenda baweereza mobile money kati bwe baba basobola okwerabira ku eyo peesi nga n'omukyala wo kwali weebuuze nti ku nsi ngiriko ku lwanyi ti olunaku ng'ofu simba wakati awo n'ekintu kyenjagala okubuuza alright olunaku lwaleero njagadde okujja okwogerako gye muli live en ngenda gikola ejja kusigalayo ejja kubeerayo n'abagisanze osobola ogisharinga etukeko ewa muno mu bulamu tulina ebintu bingi ate twawukana mu bintu bingi tulina obulamu bwe tutambuliramu n'abantu abatuli okumpi abatuli around beefula ba friends naye nga bapretendinga beefula bakyali baffe naye nga si bakyali baffe beefula mikwano gyaffe naye nga si mikwano gyaffe mu bulamu njagala okutegeeza obulamu bwonna bwe tutambuliramu mu nsi tulina ebizibu tusisinkana naye ekizibu bwe kituba nga kizibu nga tosobola kukisolovinga which is nti ekizibu kyonna nga tosobola kukisolovinga kyekibeera ekizibu naye ekizibu ng'omuntu osobola okukisolovinga tekiba kizibu kati kino nze nsobola okukisolovinga as me nga nze general FullFigure nyongera Bajikusa nti amanya gange bamputa Jennifer FullFigure watch out atati ampalana najja ku nsi kyali kisa kya Katonda samanya ndibeera ku ntya najjako ntya yali Katonda ne bazadde bange tebamala kuneebuuzaako abazadde bangi bazaala abaana abamu nga balema abamu nga tebawera abamu nga tebalina bintundu bimu ebiwera naye neebaza Katonda obulamu bwampadde ku nsi ne bwakyampa kuba nkyaliko ebbanga ddene nnyo ndi mulamu bulungi emikono gyange njina amagulu ngayina nzisa bulungi ate saako ozimba ekyokka nkyebaliza Katonda ne muwa ekitiibwa njagala okutegeeza mu bulamu bw'ensi bwe tutambuliramu beera nga n'ebintu bisatu ebyo ebintu obiwe credit ebintu bino byanjawulo nnyo mu bulamu bw'omuntu yenna gw'ogenda okusisinkana ekisookera ddala biri ebintu bisatu njagala obikwate bulungi era obyawule ku birala 1 owanga Katonda ekitiibwa era otyanga Katonda bane Katonda mu mutima funa eddiini mu mutima osembeze Katonda mu bulamu bw'ensi egenda kwanguyira 2 bakadde bawenga ekitiibwa ne Bible etugamba owanga kitaawo n'ennyoko ekitiibwa buli wa mama lo respect ne tata respect ne baganda bujja bawa respect era ojja kubaagala 3 bwe buntu bulamu oba empisa njogera ku mpisa abantu abasinga mwemanyi nga balina empisa naye nga temulina mpisa bemulabanga babi nga balina empisa mwerabanga abatuukira naye nga temwatuukira muli bakyamu njagala okwogera ku muganda wange Ismaili gwe mumanyi jjajja Iculi so rest in peace mukama akulamuze kisa Allah akusonyiwe ebyakusobako nkimanyi bulungi nti obadde otya Allah obadde omusinza era oli mu kifo eky'okwesiima ekyo nkimanyi bulungi Isima nga ne waba akola live ze abeera n'obuntu buno ne waba agolokose ku makya nnyo tata akakofiira kakanyiga bwati waliwo obuntu obwo Abayisiraamu babusalirako essaala babeera babusomerako
enyirizo obuyisiramu yisimanga n'omujja mutula kantu kabeera nako nze nganzo omulokole eyalokoka n'omutima n'omwoyo n'omubiri ngenda kutandika n'ebyawandiika 2 oba 3 njagala nkutandike n'ekyawandikibwa ekiri mu ngero 28 engero 28 Bayibuli egamba nti alima ensi ye aliba n'emmere nnyingi n'ezimu sanzo yagoberera ebitalina amakulu abulidde okumanya n'okutegeera gwe muganda wange wandika ngero 28 ekyawandikibwa ekyokubiri ngenda kijja mu kyamateeka 8:28 jjukiranga Katonda we yakuwa amaanyi gonna ekyamateeka 8:28 ojjukiranga Katonda wo yakuwa amaanyi gonna buli muntu alina Katonda nkuzaayo okusookera ddala 1 2 bazadde bo kintu kikulu nnyo mu bulamu 3 respect okuwa abantu ekitiibwa tosobola kuŋŋamba nti oyina empisa nga toyagala Katonda never tosobola kuŋŋamba nti oyagala Katonda nga toyagala abazadde bo that is bad yate bikwatagana tosobola kuŋŋamba nti oyagala Katonda naye ate toyina mpisa yate bikwatagana so ebintu ebyo bisatu bw'obikuuma mu bulamu bwo bw'omanya nti ebintu bino bisatu nina kutambula nabyo ntya ensi egenda okukwanguyira ngenda kuwa ekyawandiikibwa kiri mu Abebulaniya 21:21 Abebulaniya bw'oba n'okukkiriza mu mutima gwo buli kimu kisoboka Abebulaniya 21:21 buli oba n'okukkiriza mu mutima gwo buli kintu kisoboka sometimes abantu tuba ne fear tetulina kukkiriza abala otya okutandika business because tolina kukkiriza muno n'agitandika Mukama n'amuweramu omukisa abalala otya okuyingira obufumbo kubanga awulira emboozi z'abafumbo omwana n'abuyingira ne bamukuba n'embaga Mungu n'amuwamu omukisa Allah n'amusaasa n'amuwa omukisa bitwala eri waggulu abalala muti okuzaala muti obuvunaanyizibwa sijja kuzaala sijja kusobola kuliisa baana ekyo kyawandikibwa kiri mu Babuloniya 21:21 bw'oba n'okukkiriza mu mutima buli kintu kisoboka lwaki nkuwadde ebyawandikibwa ebyo ngenda kusembayo ne Timoseewo ekyokubiri Ssuula esooka olunyiri lwa 7 wagamba teyatuwa mwoyo gwa kufa teyatuwa mwoyo wa kufa oba obulamu obw'okufa that's why nsose neisima negamba nti isima lwabadde akola live ze nga newe muza okusamu tulo newe musangawa abano obuntu obwo bw'Abayisiraamu abana enkofiira ye ku mutwe that's why nkwadde ebyawandikibwa ebyo omuntu yenna atandika live abaaliko tugenda tusimbudde njagala okusembayo n'ekyawandikibwa kiri mu engero 13:23 Bayibuli egamba nti omuntu omulungi omuntu akola ebirungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika lwaki nkugamba nti omuntu okola obulungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika njagala onkotinga bulungi ebyawandikibwa bino lwaki byenkuwadde mu bulamu tulina ekintu kye bata networking nabadde ajaminsi nga njogera naye nga tuli mu nnaku ennyingi naye nga tukkiriza nti Allah yagabeera yajjawo nga twogera ku isima naye nga yagamba at least singa abadde n'omwana singa kati ntakinga over singa abadde na kiki singa still nkola ki esawa naye kati sina kyensigaza mulabirako baki era ajamisi kigundu mwebaza yasobola okugenda ewa taata ng'awunze ng'afeitinze aji yasobola okudduka n'agendayo n'abaako kyamukwasaganya n'asobola bambi kuba tewali kyosobola kukola kiza muntu naye bo Bayisiraamu era ne baza tata wa Isima nyongedde okumwagala musajja akkiririza mu ddiini ye basajja batabuliki naye yakkiririza mu Allah bannamawulire bamukozeeko interview nga baagala omukozesa damages nga bamukako okwogera ebigambo bamuteekako questions ezimwogeza ebigambo ebikuubagana n'endowooza ye naye omulamu omusajja nti musajja ali okay kyova olaba kintu kirungi nnyo okubanga wekkiririzaamu nina ebindeese biringa 4-5 njaga tubitemeteme nammwe tubyogereko nga mazoba ebyawandiikibwa ebwo nyongera bagamba nti success and failure based on reason and reality Kutabuka kawandiikibwa Ajamis Kigundu ate ne reason as the world masterpiece njagala bategeeza gwe
ali yagamba nti who's next, FullFigure next, gundi next, mukoze lists nyingi. Yes, fine, musobola okukola list. Tulabyeko abantu bangi bakoze list ne mutusooka okufa. Waliwo yagamba nti ajja kudda mu Uganda nga nafadda, Katonda anyamba n'akoma ate n'neegomba okundabako. Kwegamba nze nkuze abantu babika Jerusalem sale na lisimenti ndi mulabanako. Obulamu bwange bonna nkuze babika Jerusalem sale. Katonda amuwadde obulamu buli amubika ya musooka. Ebintu bingi nina byokulabirako byendabirako. Tulina muganda ffe Evelyn Lagu mulwadde nnyo. Era nsaba asobola omweza ky'omuweereza bwe omulabye omusanze mu Katonda. Asiza wano akantu kali wano. Atambula akasitudde bwati. Tuntu alabikasane bamukuba eddagala. Mungu amuwadde obulamu waali. Naye osobola okusanga omuntu ng'abadde mulamu bulungi, yalidde ekyeggulo n'ayingira obuliri ne bagamba nti tasobodde kuyimuka. Kati gwe asobola okuyimuka n'otambula, olunaku lw'obalabye ku nsi lwebalize Katonda, webaze Allah, ate oyongere okumusinza. Kiki kyegambye nti okutya Katonda ne Bayibuli etugamba nti okutya Katonda amagezi mwe gasookera. Nyongero bajjukiza abakola lisiti z'abantu nti mugenda kufa mutusooke. Era nyongero bagamba nti nze nkyaliwo nnyo, sigenda kufa kati. Kubanga ebiro byange, that's why nkusomera timisewo. Ekyokubiri olunyiri osooka esula ya musanvu Katonda teyatuwa mwoyo wa kufa. Nino ebindese ninamu obusungu, ninamu n'okunyigirizibwa n'okusomoozebwa. Njaga tubigende mpola. That's why natandise ne video za isima 2 nentandika n'oluyimba lw'abasiima ogenze. Mwenna abali ku live yange oba bana sharinga video ene tuke ku ba YouTubers. Tuyina kizibu mu nsi naye tukina olw'obutamanya. Tetugana muntu kwogera kubanga obeera n'emimwa ate oyina eddembe lyogera. Era oyiwa ddembe okwogera ky'oba owulira oba ky'oyagala. Tetugana muntu kutuula ku page yo oba YouTube channel yo n'okola ky'oyagala, which is okay. Naye njagala obbategeeza ng'oggyeko Katonda tewali alina bulamu bwa muntu. Kabere mama oba taata wo tewali alina bulamu bwa muntu. Obulamu bw'omuntu Katonda yabwesigaliza. Kati nze munnange togenda kuntisatisa ku bulamu bw'essamanya gye bwava bwesinaako limiti. Bwe simanyi nti bwajja bwe buti era nina bukwata bwe nti no. Nakati nsobola okukola nsobola butagimala. Nenkalira wano wendi. Tomanyi Allah yayina obulamu bwange yayina obuyinza. Era nzikiriza nti ekiseera kibeera kituuse kyogenderamu yeba time yo. Tewali alina buyinza kulamu bwa muntu. Ate mwina muntu gemugenda kututatisa wano. Temugenda kumanyira muntu mmwe. Temugenda kutuwagiza bye mwagala kumpaka praise. Never. Njagala okubategeeza. Obulamu tulabyeko abantu bangi baba tute mu nsi z'Ebulaaya ne baza mayiti. Tulabyeko abantu bangi baba tute malwaliro agakyasinza okubeera ag'amaanyi ne bafa. Tulabyeko ba billionaires nakati bali malwaliro tasobola kunywa mazzi. Gwe Katonda akuyamba n'agattaapu oganywa. Webaze Katonda. Tebakulimba nti waliwo alina right ku bulamu bw'omuntu. Never. Era tozanyiranga ku bulamu bw'omuntu. Ndabyeko abaana bakwidde kasasiro. Nze nnunzeko ku baana ku streets. N'omwetanga azimye nga tomanyi nga yazimba. N'omutwala mu dwaliro nga ali n'omwetanga yagongobala empewo ne byalya. N'oddamu buto. Mbakuziza basoma we bali. Kati goverio jontisatise who are you? Tolina buyinza ku bulamu bwange ekyo nkimaze n'isima Mukama yamututte. Omusalamu agamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Twaveni Mukama kana gye tulina okudda. So gwe omuntu ali eyeraliikirira obulamu kitegeeza nti weesigama ku kufumintiriza. Nakugamba nti reason as the world masterpiece. Reason ye climax y'obulamu. Ye ndowooza. Kuno ku nsi ng'oggyeko Katonda bw'ofumintiriza n'omanya nti obulamu bwe nnina bwajja butya. Bayibuli egamba nti buli ekizaalibwa kimanya ne kikola ki? Bw'otegeera nti opposition y'obulamu kuba kufa, you supposed to die. Anytime, any day you will die. Tewali muno ku nsi agenda kubeerako imoto. Togenda kufuuka vampire, never. Because tosobola kulwanyisa nature. That's why nebajaja ffe bakaddiwanga, ne bakaddiwa, ne bamala, era still ne bafa. Ne baba wangadde nnyo bagamba myaka 18 biki. Kiri kimu kye nagambye mu networking kye nakusomedde mu ngero.
Mungero 13:22 wagamba nti omuntu omulungi alekera abaana be ebyobusika. Networking yo eri kiki? Fe tulina omukisa gwa jjajja fe Abraham, Isaka ne Yakobo. Networking. Yali networking yaabwe. Balinga abaana babajjajja n'abajjajja. Osobola okuuza nti Abraham yava mwani, Isaka yava mwani, ne Yakobo yali wani. Gwe omukisa gwa tutambula nagwo. Yali networking. Omuntu omungi alekera abaana be. Bw'oba oli mulungi abaana bo. Tebagamba abaana bo gwe. Your kid. But abaana bo. So, obulamu, that's life. Saga uda weralikire kula mbota manji bwava. Nalabako omwana ono gwe bayita Kabaka Mwanga. Baba agende waabwe mutebye wa field wa So TV agende waabwe. Nalaga jjajjawe nga jjajjawe mukazi munene nnyo anyirira amaze ku kitanda wali emyaka 37. Abalaba video emujina. Emyaka 37 years ngali awo tavaawo takolaki no musowe gwa gumulumye yeyambirawo gundi wajja yeyambirawo mukyala mukulu mulungi kikyala kyabika bulungi nnyo emyaka 37 ngali awo tamanyi nabwe bwe bafaanana natunu ya Katonda mugamba Allah oli wabwe yinza. So nzizo kwogera ku nsonga 3 oba 4 basimo genze mwenna video ezabadde zisemberedde obulamu bwa Isima. Omusiramu agamba nti omuntu afa mu nnakwana oyinza okuloza nti oba ali yafa musajja watu kusinza kubyazayogera. So ngero musabira asolo muteraka akabani tekako kubanga basambakiriza mu kabani naye kyannako kyakusomozebwa kyamaanyi. Ba YouTuber nsinzira wano ku Facebook yange as me tewabanga YouTuber demo kunkubira simu praise. Buli YouTuber mwe bastard temuddamu kukuba simu yange. That is fact. I'm sure what I'm talking. Because I know what I want. Buli YouTuber kila muntu kila nani ngoli YouTuber mbo yagala interview, please leave me alone. Give me a break. Mwanda zo mutima. Mwatulaze nti muli bali bankwe. Mubaita batya? Hypocrites. Muli babi. YouTuber. Muli bannanfuusi. Bannange muli babi. Isima nafa. Njagala wategeze buli YouTuber aina video ya Isima ku mukutu gwe. Oyo hypocrites. Tayagala ngako ku Isima. Buli ainayo YouTube channel katinga Isima afudde. Right now. Tabanga ko friend we. Olabandika kalamu yabadde mu maziga naye nga akwasiza omuntu YouTube channel ye akwate n'omulamba agukwate abiteekeyo era abitaddeyo. Ba YouTuber mwenna mwasabeseka asini sente zigenda okuziika. Oyinza tukungamba nti Isima afudde transport osaba musabe ku sente zabakwedda bamu mulinyene kunyonyerwa Isima aba muvuge emmotoka lwakubaffe mwambale engoye empya lwakubaffe YouTuber akunoonya naye oba weebase sirerabira Faruku yannoonyanga ne mu buwuliri nkola mukutu gwe gukule najje wange bba wange atudde najja nga asaatuuka owokyaba musajja kyayi Jennifer tonna n'abaana bujonjo mu maaso buyina SB for media siri kwerabira muvubuka gwe kusasatuuka n'okumpa waabira mu court because of you otekako kyano n'ogamba kuba njagala onyisema gaali kakate gaali nonsombera ebizibu abaana bali mu makomera simple kali mu luzira simple ke singa tali luzira kakalaamu nekeizi nomuli suppose okusavinga simple ke kyasavinga simple ke yajja kumuyamba ku music ne mumugamba vuma FullFigure ndaba naye ayina bavuma weripe ku muntu mugambe tiwamuzaalamu omwana ajjukira genda ku Bukede TV walabe boogere Masembe ngoyo mwana agenze ku Bogere Masembe ngagamba ntiaze kuyimba simanya ayimba biki bwoba ojjukira bulungi yatandikira banema ono nga yagala okola Uganda byogere nga anonya story enazimba YouTube channel ye nanoonya omuntu gwasobola okwogera kazimba YouTube channel ne atunda mu ggwanga nti FullFigure mwankuba neŋŋaana okugwa nze sigwa
Chokano taswala kasajja gwe nojja nokwata YouTube channel nojja nojintunuzaamu era Uganda byogere njina ketafali final channel nze najikola nze mi buli YouTuber atainanga content atunda oba atambula kuzimba YouTube channel nalinze aliya kikoze ova Dubai ngolinga kisimula nenku cancel ngaleka atoda Dubai nonga mangenda bera wonta nemanga nja kuwanga content nkuyimiridde mujje waffe ne mutuwunyiriza ebigatto ne tubawa emmere nenkuwa juice ate nenkuwa ne transport gwe yanimpadde sente tani YouTuber ina ajanga nga ina sente oyina okumwocha mbasaba munnesonyiwe temukomyawo n'omutwale w'omugaggawo n'amukwatira omulidi gw'ensimbi nakuteka ku pressa tugenda dewa amu tugenda dewa gundi tugenda dewa kirumira tugenda wa gundi nakuteka ku pressa nga yayina kuba njogenda ne bawuliza n'amasimu gafana kubide oyo muzeyi ogenda dewa mu 7 ntwala nebe natwala nakati banvuma nabafuna bebafuna bavuga mamotoka nakati banvuma nga bagavuga mu FullFigure sira bya mnako natwala Alex producer wa TV wa program eyo simanyi socket mu biki ewa ajaminsi ne mulimbira nti naina simanyi bagenda mulongoso babiki nensaba sente milioni wazali 10 na meka ne bazikwata ne bazimuwa yayagala okumpa kwa ne mugamba atompa tompe yogogwade mukisa gongunze mbade njagala ofune dwe unakola kwata omwana we na mutwale wa nachiwala akola amawulire program eba na amawulire era namugamba mu Luwatu yajja na netonde nakola ki namugamba mu Luwatu eyo TV sirigiddako ku TV yonna sagala interview wa TV la munzungirako no kamera temuddamu kunzungirako please kyemwalanze kuyisima kimala newunyiza nnyo kwa blog omono musajja ayogera yike ndusu ng'agamba mu kamera nti kati kuba ajamisi atekinze buli kintu kyona kyona kizika omusajja namwe n'abawa amafuta n'asazwa funeral service na tata w'omwana n'amulaba buli kintu ne mutuka ne mugamba ne speaker nayimuka najja ne mugamba kati fete batufaako afa ku Ismail ke yafudde. That is pity. Osobola okukyogera ku mukwano gwo musajja gwe ayishiwa oli muntu yensonga lwaki bagamba vuma gundi buli kaseera weekwasa ku byobufuzi n'olumba eno n'ogenda bagamba bagala kuntuga bagala kunzita mumpereze sente oyina mulimu ki okolawo waliwo TV emu Isima kwabadde tava newunyiza bu TV ze Uganda wadde okubagiza taata wa Isima wadde ogenda ku ntaana okubaako kyemukolayo ba YouTuber right now singa mukyali nkoko njeru kubanga Isima si wa kuzimbira malala batabuliki babateekako matafali ebbali entana naye tubonge yankubidde simu nga njagala neŋŋamba baŋŋamba ki nampita nengenda nemugamba ngamba ki nangamba nja nkwagala tudde bali twogere nemugamba ngamba ki ekigambo kye yaŋŋambe nakati kikyannumisa omutwe nakati nkyawunze ng'ayagala mmotoka ya Isima emmotoka ekyobugaga Isima kyabadde nakyo ndowooza eyo mmotoka mbukubanga emmotoka kati emmotoka lyandibadde kubanga emmotoka mubaaji waffe abasiga langi Isima yagenzeeko n'ebigwe bino byemwambala yagenze neki babisigisa biki ebyo bibulashi yatute bulashi nawe kanyini okulaba muwozi wamulaba lwa Isima abantu abamu betubeedde bekisa batufuukidde problem senotalako omwana w'omugagga ate nanjogerera ebigambo nankuba bakuba omugagga ng'ategeera yali afumitiza alaba byoyogera otwala omuntu n'agenda mu kyo ky'okweyogerako n'agenda kukuloopa oluddayo ng'atandika kuloopa gwe yamutwalayo emmotoka ya Isima drone ojagaza kye yafiiriddemu n'omuntu olowooza omuzimu gwavuddemu tannavaako na nsigo tannakutuka nsingo tezinnavaako amagumba tegennayawula ku nnyama agakadde mugulu mutandisa okwagala ebintu bya Isima tata wa Isima mumutadde mu katu essaawa zino abandi badde babudabula tata wa Isima butamugjamu bigambo mumutonozaamu kamera mumubuuza nonsense akube gavumenti eyinnyanja balemereko ndabe bannamawulire nga madamu Jane atuteye amabugo madamu Jane atutte amabugo mwena bannamawulire nga mwagala musaba tata wa Isima sente
Mwagala njawulo kusenza tata wa za mabugo. Esete zigula omuntu sobola gula isima. Baka fodongo mwe. Ani ali basonyiwa. Ani ali sonyiwa YouTuber wano. Muli bantu kimwe. Yisima mwina abamu musaza obutambi obukadde mu bukomezaawo. Era muliye kuyisima. Abala page za kuza buli muntu anonya kandu isima kayogera kali ku page ye. Nabuno baba danjera nawo bukazi simanyi bwani nze kakala mu kulabide banga saba nkoyo muzayi magala nga alia ngomugwide ekintu okulakala wa mama fina lo yalia simwe banko ngomugwide ekintu timuzayi magala bakwa ekintu nayenze ne mu kamera mbadde mu ndaba sisobola kutumya mmere nesitumiza muntu arafa je tulya wa bei sisobola kutumya kyakunywa nesitumiza nanvuma mutumiza munonya mitima ki maga tufana ndituke sisobola kulya omuntu natalya naye mbala amukola live ne muzimalako ng'omutanywedde nga talidde n'omwogeza 2 hours 1 hour 3 hours ng'omuntu omwogeza naye nga tomuwadde wadde ka juice ale no mala yegwe nyine omusabayo nze munsaba yakyogeza lwatu ne mudda kubagagga bange ne mbateka sula mumuteeka ku pressure kataba mwafulawo na maka mwenna mwafulawo waka abaloluva ku TV beto tebamugasa tebamwogera ko tebamulanga ne buli ayetolola buli afirwa buli alwaza buli wasula tubakoye antumye baga manti yabakowa tubakoye ate bajenja ne baluma ne wajja ku saa 10 benjala abate tanalia lanchi kye ya saa 12 ne mutandiko kunonya Yuda genda egundi kati genda kugungana no ku KFC genda kugundi yaweddeyo kati leta KFC genda ku chicken tonight ne bwajja saa 12 njala ebere mu mamuli yakodde muladde wammwe kuno sikulangira twagala fact mulyaddi ewammwe buli mwezi YouTuber asasulwa sente mufuzane ku motoka kubanga ffe mwambadde ngoye mpya kubanga ffe ne mutadde mu bizibu yatasobola abamu tebasobola na kubyejjamu okujja konza afumintina nze 7% okwogera nze sigulwa sente njogeza fact kuba njoge ekyo kyembandabye njoge kintu kyensobola okuddamu nze sibo baseneti mvumira gundi lumba gundi no never hata ogenda kungula sene meka ogenda kumba sene meka nze njoge ekintu nga kituufu nga ngenda kukiddamu ekyamuntu kwotinga bubi yawula okuvuma n'okwogera amazima n'okwogeza obukaawo tematema video zange weziri ze nagendako ku mukutu gwa Dija Kigozi nengamba muganda wange abaganda bange bwe twogera ne mbagamba okufa kwa Jakana mumba temwina kye mukuyizeemu n'ekimanyi nina kimugamba okufa kwa Jakana oba tolina kyokuyizeemu please ebintu si buli kintu nti okyogerako si buli muntu nti ogenda muvuma si muntu nti ayogerwako wabula tribe ezitavumwa abalugwa tebavumwa njagala mbabuulire si buli kintu kyegenda ogenda kukyogerako naye YouTuber jana kujja mbulina kusokola nakubuuza ebibuuzo by'innosensi naye babuuza tata wa Isima ama kituufu omwana we yali tazaala bijjira ludda we essaawa zino tata wa Isima omutunuzaamu kamera mubuuza nga omwana we watazaala ama omwana we yali tazaala okakasa wama kituufu omwana we yadana ennusu 5 okuva e Dubai can you imagine eyo ebibuuzo ba YouTuber bemulina okubuuza tata wa Isima essaawa right now mulina okubuuza tata wa Isima kupayini gyalimu wama wazaala abaana bameka wabaze bubi emyaka gwe omuzaalira tata wa Isima olina kumubuuza Isima yadana esente mmeka kati bantu mwe muli babi mukolimirwe ba YouTube bebe mwewaana mbuno you sister ayinako obuyinza ne muvumavuma abantu ba YouTube musudde TV z'abasajja mumuzanga abasawa abafu abasawa abaganda ab'obulimba abafere ne mubba abaana bali ebweru omukazi yampeza screenshot nga yakaweza $45,000 bamusaba jiri omusota simanya eriiso lya ngamiya simanyi ne bamugamba tuweze sente ffe tubigulire nezigenda okukolako naweereza nankubira screenshot ne namba kwa yazisindika buli YouTuber ayina obulango obusinga obwa TV kyokka temuwa musolo mu ggwanga
Mwana YouTube mti za Bulaya. Kyokka abasajja ba TV njagala ntegeeza omuntu ali ku live yange TV okuyimira we TV joda buli mwezi basasula $1 million esuka mu 10 buli mwezi we guti. Tebwa TV zilemera abantu amuzigwa. Funa gwo kibuuza. Buli TV okuyimirirawo omusolo zisasula obwanana bw'ensimbi. Bwe YouTube oli ku muntu ovuma. Kubanga olina YouTuber. Temudange wange. Tewabanga YouTuber nzungirako kuntuza makakamera. Mbalabula. Ne mugende wa mama fina. Ne mumufukira problem mwenna yabawerera. Mama fina bawede ku universe abasinga obungi mama fina yabawerera. Nene wogenda kumujjako. Nalaba yibulango li mama fina mu YouTube tesasula. Musajja go. Obusiramu osoma bwaki. Walimba mu kamera mama fina YouTube tedigo wade nusu 5. Esiyo nabo baali bakasoko ne basanyala bo nabo basirika. Twakutya. Obusobola okulimba omuntu n'ofulinga boto nga mama fina. Nakwata SB4 ne mu mama fina. SB4 otalijja mu maaso gange kuba wali ontusiza ne ruzira. Wali ovuma mama fina ngoine kulannama. Na mumuvuma simanyi ali embizi, simanyi mwavu yeraga, simanyi agabira mu kamera. Nenkukwata nenkutola maaso ga mafira ne mwegayirira. Ne muga mama njagalo zalo omwana ono. Nodduka n'ogwa n'ekigo. Nali kulandi star machindi. Mafina werazo okundaba. Nombuzabuza kamera efudde, simanyi badde ki nenkuyita, nenkuza ku mpaka. Nenkukwata bwenti. Nenkuteka ku bbere lyange. Oliyonkeko. Abantu bangi batwala abantu mbagaga baabwe. Tewali muntu akutwala bwajja sente. Abantu batambula omwomo. Nakuzaala. Nemwegayire okumalawo ebyaliwo byonna nenfukamira wansi. Ne muga mama njagala omwana omuzaala afuke mu namawulirewo. Bibeerawo babakozesa ensobi. Nze Jennifer obijjuka bingi byenjogera. Wankwata ka video ne mama fina ng'oyagala tukyawagana ne mama fina. Yali asiba enviri bwati nga nkubidde essimu. N'otulikodinga n'okateekayo. Ng'oyagala ntabuke naye. Siri kwerabira bannanga Abaganda muli babi. Okumanya Abaganda muli babi. Siddanga mwokulaba omuntu ayogera ku Banyankole, Abakiga n'Abanyarwanda nti babi. Bantu mwe muli babi. Ntunulira omuntu avuma kati abali wana abanvuma. Bonna be banakayiza, nakanjako, nakangubi, kaye, kamoga, simanyi katumba, be bali wano be banvuma. Toli sanga mwana Munyankole oba Mukiga oba Mukisogo oba Mulugwala oba Mululu nga akuvuma. Nze ngene tunuya abantu bonna bavuma Suzani Makula. Bonna bavuma Suzani Makula nababega seka kuvuma Suzani Makula. Bonna Baganda. Abanyarwanda bandinyize ti Munyarwanda munnaabwe yawasa Omuganda. Fa bandi sanyusa busanyusi nti Suzani yagenda ewo Munyarwanda tugenda kubuko kulia. Mwana muvuma Suzani Makula. Bula agala otandika YouTube channel okutambula avuma Suzani Makula. Ayagala okutandika iye avuma Suzani Makula. Olumuchaza ayogera kubujinga na Suzani Makula. Mwafudde ebisese bwe muti. Owababi bujingo talina manyi gabasiba abantu mmwe. Talina manyi gabasiba. Suzani talina manyi gagenda mu court na kushowinga. Okwogera ku muntu kwa ukana okuvuma. Networking yo eri kiki. Abala mulumbere voza mmwe. Nze monsanga nyomba ne kusasira mulekeyo revo yange mmanyi gyendi. Era mmanyi ekinyombya naye. Monsanga ne mondo tulina ebyaffe. Tuli ba friend. Siri mukwanogo tosuubira kundaba tondabangako onvumira ki. Newe nafa tebanzika ku kijja kyewammwe sigenda kujjuzaawo. Nekyaffe sigenda kukijuza. Owulira mukwano. Togenda kunzikako. Wabula ontadde ku list next. Bwe nabakwatanga mugamba nti FullFigure mu byasiba abantu. Mwe musobola okumpona. Mmwe musobola okuwona gavumenti ya wano. Ba YouTuber ne musala amafuta okugenda okuzika. YouTuber. Ekyo kyakufumintiriza. Obadde oyagala isima. Abadde akuwa content one from Monday to Friday. Nga mumuzuku takasajja ka YouTuber asobola okukubira essimu ne oba olina business gy'oliko. Natandika okukunoonya ng'eyamubye ng'ayagala content.
wali ekibadde yayagala gundi atabuse ayagala omuvume njagala oyise mugundi eggaali kakati ono muoche yesterday ne mukazi we boche tupulimaddosa ku mukolo nga kunoonya tasobola kwebaka nga tanagifuna banonyeza okwogera ku isima waliwo ne yasanze ku kisaawe wa am yandimeddeko abana basanze ku Salt TV nga banoonya mwe mbadde munvuma nga webango bako Salt TV ate je ndi munonyeza ki mukole ki mundeke content wange abere ku Salt TV ne ku page yange nina YouTube channel yange nene singa nabera da ku YouTube channel yange nali mbadde nkikola nga manyi mutegeera naye kimaze kundaga nti muli miwolenge muli bannanfuusi bisajja mmwe ne bikazi mmwe bina bi YouTube channels wano muli bikolimo mufenga mubologa era mugenda tandika tunza mama batategeera kamera zammwe kubanze FullFigure ndi mwogezi njogera day one ate ndi muganzi nze nina favor ne munonwanyisa nze nina abanjagala nga je balinga banjagala bya ddala era bajja kundaba ate nina amaanyi ga Katonda ga yantekako botagenda kukuba kusuula kyobana kanise ne byawandikiwe njagala demo bisome togenda kunkuba kunsuula gwe aha musigaze bagasumba waliwo omukazi uli ku TV muina ebizibu mutembyeyogerako nofumbira omusajja omubi nakukuba alinga ezzike tosobola kukiraga nozaala gozaala buli mwezi buli mwaka ozaala toyogeranga ku bbaawo kyo konoonyo wange nofuna olubuto lwa wiiki emu ne batandika okusojja noba tonnalufuna ne bakusojja paka lwolufuna nga gwe toyogera bbaawo nga tokola ku TV nga toyogera nga bozaalamu nga tokola ku TV lwaki temweyogerako abalala basanga lulinga bagala okumbuzako balina embala bekoyi makeup gatale bagati tasobola nakutuna mu kamera misana naye gwe ne bakuddako ne bakugeya ne bakuvuma muyina ebizibu byammwe mwesoke mwekoleka amawulire obo mu TV siba bajjajja bammwe nabagamba opposition yokozesebwa kugobwa bajja kukugoba nga networking ye buli muntu wamuvuma waliwo wano gwe twalinda tumulinze yafiirwako Spice eka yaliyo ne Spice mumuvuma Spice akusasulira ennyumba omuvuma era omukubako amawulire amabi mukwano gwammwe yaani nokera ku machano jangu nkuwa content wange January to December nomukutukonze na kuzimba nononyo omuntu anvuma nomutuza ku page yo kwembeera page yemu kwenkubeerako buli lunaku buli wiki nononyo omuntu anvuma nonvumirako nononyo omuntu anvuma nonvumirako kumukutu kwembeera kwenzimbe kwensiba nenkuwa nemmere nenkuwa chai nenkuwa kyokunywa nenkuwa n'amafuta bagamenti njagala nnyo kwogera ku mukutu gwo ne mubulwa transport agenda okuzika isima buli YouTuber mwasabise kasini sente ne mutakomoko amabugo gaba omusajja gabaluma ne mutakomoko mbona mwagala babogereko babafeeko mabugo ge baleeta oli yampise ntugende wa speaker tugende wa misigundu simanyi komba simanyi komba kesigadde luddawa bye bichi bibadde bigasa ki isima yagenze ne bisimula yagenze ne babita bibulashi yagenze ne bigwebe mwambala yabitute emmotoka ya isima ojagaza kye kali mu muzimu ofuna tene mind eroza ku motoka ya isima mbukubanga badde YouTuber ofuna wadojira woza ko borowoza bantu meka ronta tali basonyi wa muri mizimu nemu tata wa isima mu maza esaba zino musajja ku madade mu budabuda singama mucha era n'olujja mugene ko mujja ko mawulire kitufu mwana wo tazala kitufu yaina majameka tata wa isima tubulire kitufu mwana adane nusu bitano can you imagine zino zo sawa za kuza tata wa isima yadane sente meka ze sawa zo tunuza mtata wa isima kamera no mubuza no sense omusajja mumugambe yogera eri nyanja musajja nabagamba azabana bange nabawira nabasema isima yakibagamba ne bona makaga tata wa isima ago olaba nti amakama gundivu ennyumba eriwo no muzikiti gwenyini guli mu lujja kitegeza nti omusajja abadde mugagga long time si musajja monako naye mumutaddeko press ambu saba Museveni ebintu mukale muwa abaana simanyo muwa abaana omusajja abagambye ekyo kyendi mwagano mukozesa ensobi ne mukwatanga batata babafu abantu abafiidwa abaana babwe n'aba nadduite mwamukiza kuzika mutabani ne bamusita mu bbanga nga mufuta kizibu ne bikamera ate ne mukube bifaananyi n'abi abaana ba minisita babajje ku ssomero nga bakaaba abaana bato
nembatega kamera bwe muti kubanga oyagala YouTube ekole mu TikTok ekole nalaba kapesa mwayogeza mama wakapesa ebintu mukazi akaba yika neminyira ng'omuli adija ng'omukazi omuli bwoti omuntu afiiriddwa omwana mumanyi bwe kistowa omukazi mwamuteeka mu kamera nga akaba bwayika eminyira bwakulukuta emirambo gy'abantu mugikuba ebifaananyi ne musanyukanga nga abantu bafudde bunaku musanyukiranga kinga abantu bafudde gogenda kungula ensi bagambe li imoto omayo obulamu bwajje bwava osanyukiranga otya okufa omuntu asanyukira omufu kitegeeza asobola n'okutta omuntu mbunguza KFC gundi afudde n'okuba gudikudde olowooza gwoli wanjawulo tongenda kufa ogenda kubeera ku nsi eno ani ekikulimba abanaaminisita baava ku ssomero n'okwata omwana muto akaaba tali akyagenda omutadde mu kamera omutaddeko omuzindalo bw'oti yogera akayogere ki kitabe nga omulambo gukyalire mu ddiro wali temwaswala bantu mmwe kubanga ononye content abalamu noonya abalalu ne muleta eminaanansi ne muleta ebiki mugende munoonye abo FullFigure mu mwesonyiwe mwotedde abaana ebizibu abala bali mu makomera abala bali luzira omugamba kubawonyaawo muyiseemu eggaali mulemereko wesibe ku ono ne muzimbanga strategy ezitaliiyo muzima strategy ezitaliiyo n'okuba omuntu ne wefuula nti omumanyi ne wessa ku muntu ogenda okanga byogera tebikyagattako tebikyali bewayogera era nga toswala abantu bagenda kufaana mmwe abantu bagenda bafiirako nze buli YouTuber please ewange temutawana temuzunga ne mubagaga bange temuzunga tonzungirako tontunuza mu kamera sibeetaaga na peji yange nja kubeeranga ku peji yange nja kubeeranga ku Salt TV kuno kulabula teri YouTuber addamu kunzunganirako muwumpugumire ku bannyammwe olina nnyoko nekyawo osobola omutunuza mu kamera olina sister and brothers mbatunuze mu kamera mulina obwana bwammwe namwe obumu bwabalemera bwakonziiba mutunuze mu bwana bammwe kamera FullFigure mumuleke awumule mirembe muletedde abantu ebizibu olwa presa gy'omuteekako n'ekibuzo ky'omubuuza olabye ddala ng'obuuza omuntu ekibuzo bwe kitagira kubanga gwe wayise zoliga oyagala YouTube channel yetambule isimo oyo mwamubuuzanga ebibuuzo muli ka TV n'omuwebuuza kino ekibuuzo tekijjidde luddawa ng'olaba kimukuba bukubi takyewalika omuntu akusetinga ekibuuzo nze batesinga ng'ako akaana ako akamambulugaako ng'amaga nkubawo njagala iti kati njagala erinnya yokye njagala yokye kati anti eno sabula osabula abantu bakoowu si buli muntu nti avumwa si buli muntu nti wakumanyirwa kubanga gwe oyagala content omwezi gugweko bakusasule owulya bulungi n'okwata mama w'omuntu ng'azirise nalabako wano amwana kadamu ono omwana eyakasembayo okufa mubuuza taatawo ebintu musajja wattu mukyalo eri mu musoga ne munoonya omusajja gwe yazaalamu gye yali yanova mumutaddeko ayogedde emboozi sekwatagana kubanga gwe oyagala content bwana mwe mugenda kufa nga temulwadde ojja ku interview omuntu akukuba oluyi ojja kwetera omuntu ekizibu kikutuulemu nga mukiresaaba mwagenda ku birthday ya mama Fiina bannaye muli banako basajja mu YouTubers enjala ebaluma kyemuva magongo balobotama buzungana tebuwummula n'obuzindaalo mu kamera n'obusimusimu obutola kunuzamu ekisimu nga kyonna kiringa ne buzunga bulinga bwalala kamunguluze bonna kyova bubeera ku boda ku musana buyina obumotoka ne butuyanira omwo tezirimu na esi wala kakayina magumba gali kungulu ako mama Fiina nawe omwana w'ekirabo omuntu akyesumulirira wayagadde ne muteeko omwana ku pulesa kubanga mwategeddeko nti mulimu ssente mwagala abaweeko omwana tukobaga bannange ekyabo kyange nja sumulula n'afuuka sumula singa asumulula ejjembe ne libambala mizimu mmwe ne tubawona miziina mmwe bulinga obuwompo bw'amatako singa asumulula ejjembe ku mayembe g'amafiina ne lyambalako akamu ne kabolooga omwana olwasumula ssente ne mutandika tuweeko era mwalemerawo paka omwana yabagabira ssente
Temuina mukwano, temuina side, temuina munnammwe. Isima agenza kufanga abekokola. Isima eyakuzimbira kive Bulaya. Ekulisiza. Ekugulidde motoka, ekulisiza nyonyi. Noleta kasajja. Akenna kwa biri. Kaferi yakalonya kayimukirako. Nokatuza ku mukutu nekakuba Isima. Can you imagine? What of fumintiriza mbyokola? What of soka kufumintiriza mbyogenda okutekayo? Soko fumitoga me Isima mpangana naye. Era ngena kusigala naye. Ontabera wano naye kenyini wa kugatiriza wanadizi teyesobola. Buchanga yogene chobuka ga China driving permit monsi. No muteka ku mukutu nakuba Isima. Akulinyisiza n'ennyonyi. Nemwa babo edisati bw'ennyonyi. Tewabanga YouTuber ne bonsanga nga nfudde. Kagubere mulambo gwange tukavaringanga. Temunzunganiranga ko ne wendibera maiti. Omuzimu guli bambala. Omuzimu gwa Isima singa gusobola okudda. Esawa zino kati Isima lwategedde. Abantu babaddawangaliramu. Mwakubira sura nga buli muntu asaba transport. Omuntu agenda okuzika omuntu ng'omuntu yakulumye. Kikwetagisa okusaba transport. Yasina muteka ku pressa run namusirika milioni 2 tundu mu kitundu 3. Ogenda okuzika wale kokonjeru. Olobero zise. Bagambe obero zise kakase mwazika. Mwazika mwe. Temwazika Isima. Temwazika Isima. Nakati mwina omuntu alumiddwa omuntu nakati oyina YouTube channel yo eriko Isima. Listen tenga mofu. Nonga nti yakuluma. Oli mukola. Kitego jagaba kuba omalero okole. Muzunganirange wange. Kirungi mugenda kunsako okufa mwenna. Sigenda kufa kati. Nze temunzungirangako. Kuno kubadde kulabula YouTubers. Please give me a break. Give me a break. Buli YouTube je mumanyi nalimbadde konto ali YouTuber tesiberangako ku mukutu gwayo. Wali ebifaananyi byange mugatiriza ebibozibozi ne mugatta ebifaananyi byaffe ne mutuvuma ne mutuvumaganyisa ne mugatta bi content gwoteekeyo bakusasule. Fine. Bakusasule kale ogagawale. Njakola banazimba mu nyumba. Muzimbe kalina mugagawale muzimbe zikalina. Nobody zimba wachi erigguya ne kuba. Sente yekibi ebera ya kibi. Please. Kuno kubadde kulabula eri ba YouTuber. Nze wange kila muntu kila nani kila bikisagala kumanya ka fode nkasasiro buno bunkoko ne amutunzo bujja bumpugumanga buunya amatumu unye bigere mujja ne mulya ne mupama wange ne mubuza ne toilet mudamu konzongirako. Please, enough is enough. Omuzungu agamba nti the only way to conquer fear is to face fear. Sikyetaga YouTuber yenna mu bulamu bwange. Simon ajja nanzungirako naye gayirya chairman nazungana ne kawumpuguma kasajja kakaine kiwalata ekyobo ekyabanaku ne kamala ne kanonyonyo mwana yike ndusu. Lwaki alema okola emimwa gyeme kutonya? Mboye namusabira muni mukubukedde. Ewani. Mbuba ngamba nga bagenda mugobani. Ensi yona yera aba breaking yange kubanga sempa anyiza. Wategera dinti bagenda kungoba. Wagwa ngamba nkube sempa. Obana simanti wenkuba sempa ku set. Kino kye kiddako. Waliyo. Nze yakwocangayo gwe ne emakalo sinze nabayita. Nze sigenda wantine sitwala muntu. Seyagaliza nzekka gwe ne emakarosi. Nze nabayita. Nyambagamba bampisa kubukede bampadde omulimu esente nyingi. Mujja tugendeyo anda mwete mwina. Bwe muli awo nga mujja munyejerako buli kasate mwina mutudde. Nga tolina mulimu. Nokwogera amala kulaba ffe. Nogambo bankubiranga nti tugenda kigoba kino kiwaleeta bano simanyi biki. Kati okola waggwe. Lwaki gwe tebakuwa ku mulimu? Wesibye kusanyuka wesibye kukafuko nga tebakuwa. Era abadde bagenda kuwa Isima gwe nga tebakuwa. Kati genda replacinga Isima bakuwa omulimu. Genda bakuwe. Kuwa Isima abadde bamuwadde nga gatandika oba next month oba when. Nzagwina gwe bayita mu nvuma. Gwaginoonya. Ate ovuma nze agirina agireka nawo. Nze nagoba TV mu ggwanga nze nazigoba.
nze balyeku yali ampe emitwalo 7 buli lunaku onale balyeku Moses genda mbuze ku Baba TV genda babuza ni yango bayo nakati aneta gabuza gwakubira onale balyeku Moses ngampe emitwalo 7 buli lunaku buli ntula ku set buli ntula bwe nataka kola pero emitwalo 7 oba mwezi nkoze naku mekoba meka emitwalo 7 genda ofune gwo kibuuza ate na ninyisa mwenatwala ba asibega kato nantaka ku dola 10 nga tuwera mu dola kati kibuuze bala mu babajjo nze sirevoze munange siwa kilasi zo nina omukisa I'm blessed ne wono nanyisa togenda kubeera nze ne bwe nafa tolibera FullFigure togenda kubeera nze never ate togenda kutwala kyange katonda kyateekateeka okubeera ekyange kyekyo obulamu katonda bwe yankolerako limiti bwe buliba bwebwo nga butuse bulibada bwebwo toyina right ekyusa bulamu bwange oba ndibeerawa oba buliba bwebwo kubanga simanya gye nabujja sibulinaako obuyinza kantandika ddi omugamba nti bukomye wano buwe kino butuuse wano no si kyakufumintiriza era si kyakutya kufa kubanga opoziti y'obulamu kufa naawe yasayisima nayagaliza isima okufa nali mu kusanyuka one day one time ogenda kufa the end of life kati bwoba okuba gudi kudde nkwewuunya ndabo butategeera ba YouTuber mulekerawo okwotera abantu ebizibu musa amaka g'abantu nokyaza Lwasa n'omuwa ebigambo kola bwoti kyekijja okutunda nali omwana drivinga Lwasa nga balese omusumali akasajja kakama mbuluga bannange bakalibu mula dimongo nakaba netukawona Lwasa yogera bwoti kati kola bwoti byombe bijja okutunda kuba goyagala page yekole Lwasa ne mmalaka kitibwa kyonna ayina abaana ayina abakyala ne munoonya enjo ne yekwe kati munoonya nga ne mutoyi ne munoonya mu kabaala era mwawunziko obufumbo mumazeewo kyobala buli afuna gwayagala muteekawo end in tears end in tolisanga mwana nga gamba nti mujja kumaliza bulungi nga musanyuka bofuna kwagala nti end in tears eyo yo kiba ku record obukyayimwa bujjawo okuwala nawe mutayagala okuwana n'abatabaliko omuntu yagana omuntu tibinde bawasiza gundi end in tears nobeera kwekyo gwobadde ogenda omwebakako muganda we yabadde agenda okumuwasa yo noonya bba FullFigure n'omunoonya n'omufiirako nali noonyezako kuwo oba namwagalya public oba nagamba nti mutembeeya singa nali mutembeera singa mwamulabadda nakati ndi waka ndi munayiti singa nali mutembeeya singa mwamulabadda naye si mutembeeya nga tulina n'okunoonya wange lwakitokola kuwo mwenna muyina obusolo abalina YouTube channels muyina abaana n'abakazi ne bemwendako abalaba abawasa dda abala muli basiyazi amabina gonna gabagudde olubege lwaki temwekolako lugambo nga mmwe natusokola penge ng'ogamba nti Isima yalina n'omwana yali azaala can you imagine kati abalala mufunye kamubaka ku Isima nalabye ono ERS mani mbwakola listi anoonya kamubaka afa ngoyo tebamutugamba nga tewalabula Isima munange gwalina obulamu abugaba buli alina kapeja anoonya kamubaka abafa abagwa mbu Isima yali azaala yeyogerera yekennyini ngawe bamukebera ne bamubulya amagye 10 z'alina n'emitwalo gy'alina ne lwaki tasobola gwovaayo oleeta amatu owumpugumu oleeta amaviiri ojjo nyampira abantu ogabatukana nga alinnye mu mizi mbu yali yenna okuzaala yali mufa kinensi nze ndowooza singa bali badalayikisi singa zigaggawaza singa muli bagagga bavundo singa muli babinojjo naye mbate mufuuse babinojjo mweddeko nenjogere kenderemu abayuntavinga abantu mwemusinza okwetera abantu ebizibu Saimo yale yajja ku mulimu w'enkola n'ayita bitone n'amuntega ng'akimanyi bulungi nnyo njagala kamiliyoni nze mba njagala omuntu sekweka nze mba njagala era oyo gwe mba njagala yaba yoyo togenda kunkaka bannange nze tisigulwa sisikambulwa sisikamugwa nze sikakibwa sirimbwalimbwa tewali muwendo gusobola kugula FullFigure nze mba njagadde omuntu oyo gwe mba njagala nze njagala kamiliyoni ye miyimbi wange njagala spice
mubadde muvuma spice wano abayimbi bonna ne birangirangi bagenze era ne babawe sente nga temunamwogerako bashiba nga temunabogerako kati abawagizi mwasigaddewa buli muyimbi gwomanyi mu ggwanga okujjako Bobi Wine ne Mick Wine bebatabaddeyo bonna babaddeyo bali ku lisiti ne babawa biliyoni 8 mwaga biliyoni gw'omuwagizi ayasaamirira akuba pikkerere ateekako data wasigaddewa kenzo ye president baamala mu nsirika ennaku ezi abala bakola ne sex kakati mwe mwasigaddewa Spice ndaba nalaba wayini nga bazina shiba ne manyazo bazikubye bazirina ziwunya no wunya mpeo tuko mwe mwasigadde ku kyawo mulekera ovuma abantu for nothing Spice omfukide kizibu agenze kuyimba wa muwozi muna Uganda takugambye ko nti ndi muna byabufuzi Spice tayingira nkombi byabufuzi bwagenda kai wabalanga temumuvuma mumuvumye mumumazeewo abawagiza siba mumuvumye mwegase kati mwasigadde luddawa buli muntu yabaddeyo kati bafiki famaika kina muntu kila nani kila muntu ne birangirangi kyemunoonya fa abakirina ate onnimirira onvuma onjogerera nenga nawe onoonya kyenina nakusookayo togenda kubeera nze towitira mukisa gwange ne balingo banenvaawo togenda kubeera nze yenze nawe gwe nange sigenda kubeera gwe kyoli nesibananya nnyo kaluna basito omuntu akwadde omukisa funya abantu abamuwende mu bulamu mukama akugaseeko ate n'ekyokuwalana nakyo nkikugaana eggwe masikini ya Mungu ekyo yali kyosigaza kyakunvuba nakuwalana kyokka kyosigaza ate kati ogenda kunkola ki kuba toyina buyinza ku bulamu bwa muntu muzungu alina ekigambo ekigamba nti play a fool to avoid nonsense sometimes mutulaba netubanga abasirusiru ku avoiding a nonsense because you are empty tin you are there you are empty tin oza spam za mamaze kwegatta nze nsula negase ne banjoleza onvumira ki onaza masuwano onaza mbote mamiti oli ku FullFigure ovuma oyogera Sweden kyabwaga kyekiri Sweden ovuddeyo naki kugamba muleke abantu batambule mu life yabwe kubanga kyemunoonya fa abakirina onvuma kuba nafudina omukisa gwange onjagaliza okufa kuba ndi wa mukisa yes nja kufa ate kinza sikitya kubanga nkimanyi mind yange mukama yampa obuwongo n'obulamu ntegeera nti the end of life opposite y'obulamu kufa one day one time I will die nenebaza katonda sikutya kubanga naawe ananzita oba nandoga oba nakola ki eddogoto yo terinsobola togenda kuwangalira kunsi kubeerako toli imoto toli vampire toli kiki era ojja kufa just a bit time mbanku sasa busosi naye ngojja bangi mutusuubiza okufa n'okudda wano nga twafa mutusanzewo ne mutulabako nga tunyinya n'okunyinya nga tunyirira nnyo n'okusinga mwe abemetta omuzigo filter zalinga zibalimba mwagongobala dda mwaguba mutusanzewo ne mutulabako so mu byonna mbadde njaga kutuusa message yange eri ba YouTuber temutawana kunzunganirako n'obo kamera totawana okuba essimu yange njagala okuva wano nga mblokinga kila muntu kila nani YouTuber praise respect me chemba koleddeko tafali embataddeko insha Allah limala leave me alone mbunina ka page mbuka TikTok page musimanyi nkuliza ka TikTok please leave me alone nze nakwatabukanya media nga monna tebagala muwa content ne mugamba ze ngenda kuwa yangu ku bondi wembera wetukolera ali ne mugamba tena wetovaawo kati musubuzi wa motoka anyirira bwato manyi jali emmere kukatu bavuga mvuge yave Dubai nga ina nusu kasanvu ne mugamba bukenya I'm going to stand with you yagendere woyo mwana yike ndusu na tuise magari peje tambule can you imagine mbasaba temuddamu kunzungirako
nze mundeke ate anayagala okufa nange nja kufa naye siri mwangu nja kufa n'omuntu ate somo si babiri nze no ndi mulwanya atawumuza sizikiza nze gwolaba abanjagala mujja kunsanga ku Salt TV Monday to Friday nennaku endala banyongedde program owo mukisa bwatu bwabeera abala banoonya minimu nze banyongera contract bongeza sente ene sefefu waji wawadde kakati abanjagala mujja kunsanga nga ku Salt abala mujja kunsanga nga ku page zange nina emikwana abanjagala gye bali nze bigambo byange birina bye biyambye kubanjogeza mazima abalina kye bali lwakubanze abalina kebekoledde lwakubanze abali bano bambufumbo nga batuddemu lwakubanze abakoze business because of me nina abanjagala buli muntu abana abamwagala n'abatamwagala Pilato yali abuuza abagoberezi yabagamba nti ku Yesu Kristo mbulizi w'enjiri nono omukwasi w'abakazi omutemu omubbi balaba mbawani tutte ani bamugamba tuwe balaba ote Yesu kati nina abanjagala n'abatanjagala bata Yesu Yesu yali mwana wa Katonda ku nsi yamalako emyaka 3 mwegi ebyamagero yabikolera mu myaka egi byonna bana byakola obikunganya byali bya myaka egi ku nsi yawangalako emyaka 3 mwegi yali asobola okubeera imoto kuba ye yali mwana wa Katonda naye yafa natufiririra nanazibwa omusaayi gwa Yesu ndiko omusaayi gwa Yesu nkulidde mu kibato kya Katonda ntudde ku mukono ogwa Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu nasomesa bakatonda am blessed njawula wisdom ku knowledge manyi kyenjagala nekkiririzaamu temugenda kuntisatisa togenda kuba muntu n'omuwano togenda kuŋŋaana kyenjagala I stand with the President Museveni for my life nkidamu njagala nkigambo tegeere oba tebatwagala oba bangoba oba munyankole oba munchiga oba munyarwanda oba Museveni muki oba yavaawa gwe njagala as me I know what I want njagala President Museveni ng'omuntu sayagala sendeze samagala ko biki wabula gwe njagala nina omutima nange ng'omuntu manyi kyenjagala as me nategerera nesalirawo bwe mbanjagala ate mbanjagala I stand with the President Museveni for my life oba ndiba nfudde oba mulinzita I stand with President Yoweri Kaguta Museveni Buhabulwa I don't care oba tanjagala oba ndi muganda bye mwogera oba biki munyarwanda it's okay oba muchwezi me I don't care because I know what I want nza sikakibwa fe mutu wana nende tulina kye tuyina yisima mama labe afiride mu kazigo tetuli bagaganga we molowooza kukola nnyo tetulina kyabwerere Museveni ne baba ina kyampadde ne bana kikolerera sina kyabwerere kyagenda kumpati President Museveni ampadde kino kyabwerere no tekiriwo bwe mba nakola buli muntu akola asasulwa ate waliyo nekirala nti omuntu akoledde obulungi asiimwa mwawule feva ku bisiraani mugume n'ebisiraani byammwe mugende mulimu amalalo gammwe mugende babanaazako ebisiraani mulokole emitima gyammwe bali begamba nti munye Yesu ng'akyasobola okulabika ffe mutwogeddeko ebigambo bingi naffe twalokoka tumanyi Katonda yaani nze okuba nga ndi mukwano gwa Nabbi Samuel kakande bamunoonya mukubira simu dadi nina okusomeza wekuti ndi mwavu bwenne mwende Pastor Bujingo bamukubira simu mukubiranga tata wange ndi bwenne bwente bazikulo tebalidde as my father omunyanda bayampa omulimu nga mwabaganda munwanyisa bakyaha by'okusinga abanyarwanda abaganda muli babi okusinga abanyarwanda bisiraani mmwe omunyanda wabayampa omulimu nga mwabanwana muli baganda simanyi bule simanyi bwete simanyi kamoga simanyi kichi simanyi chaze nga baganda be banwana nyemegubera ko gwa munyarwanda kufe nani abeera omubi mbuzo mubi yaliwa mweyita abalungi ne kabaka mwamuwaayo wobote mwamu mikono we pu ne mumulyamu olukwe n'abakolimira
Sikirabanga ko wano mu nsi omuntu okusanyukira omufu. Oba newebeera mbwa ya muntu ng'efudde. Naye abantu ne bafanga ne mukuba gudiikudde olowooza ki Katonda kusasula ki? Osanyuka tenga omuntu afudde. Tekibangawo ku lukalu lw'ensi yonna. Kijja mu sizoni zammwe. Tekibangawo okuvuma kabaka tuwangadde emyaka gyonna tebavumangako ku kabaka. Sikiwulira ng'andako okuleka bamulyamu olukwere bamuwobote. Naye kabaka tavumangako ne bamufungulya kabina kize ku ligimu yammwe. Ebyobufuzi byakatandika. Yani yagamba nti buli muntu awagira abeera munnabyabufuzi. Fena tuli bannabyabufuzi. Nenna gwe mpagira gwe njagala. Nenga siri munnabyabufuzi. Gwe uyota ng'ovuma owange gwe njagala. Mugamba FullFigure yaddako. Simanyi Tyamale. Simanyani. Wana yekolera avuma bebe kulu. N'avuma abaana be. N'avuma muwozi nga bwagwe ensimbu. Mu nsi tulina first son ogu. Omuzungu agamba nti you can choose your friend. But you can't choose your family. Muwozi tayamanya nti naalizaalibwa first family. Bazaala muzaale ng'omwana. Mumuvuma. Abaana ba Museveni singa baali babi ku bigambo by'omuvuma muwozi. Jano Mulambe yasomera mu academies just okubeera highest. Muwozi okukubuzaawo ne batamanya na gy'oli kiina dakiika. Waliwo sekendi. Ne batamanya na gy'okutte. Ne bataddamu nakukolalako. Singa abaana abo baali babi kumuvuma gye mubavumamu. Kakwenza avuma muwozi okuva January to December. Singa abaana abo baali babi. Bujingo gwe muvuma singa ali mubi Munyarwanda teyeegaana. Singa ali mubi. Ngaye mwogera nti babi. Abulwa sente ezikutwala mu kooti. Abaana ba Museveni singa baali babi envuma gye muvuma Museveni. Singa we muli. Olowooza gwe kunoonya. Oba kusindikira omuntu sniper. Kirimu sekendi. Naye bantu balokole era olabo baddukira mu kanisa na church. Museveni tasobola kwogera salimi na baladayo kyawandiikibwa. Naye mukumanya muli babi. Eyekolera bwavuma ayina ovuma n'okwogera. Ayina ovuma ba FullFigure, ayina ovuma baani, ba Museveni ayina bavuma baani, ye mutuukirivu. Tagambibwako, takwatibwako. Basauda matale bavuma abannakato bavume. Mwayina muli bakakobe, muli ba papo, muli bachi. Omusayo gwammwe gwa Ruminati, gwa imoto. Gwe gwina okufuma gwe gwina okwogera gokka. Mwe batuukirivu. Omwana oyo yakubiye wa nnyawo kubaje. Muli batuukirivu. Muli mbaka mwe mbere batuukirivu. FullFigure wavayo nagamba ne president silanga ko president tavuma president omachata president gende Kenya ngoli muna Kenya ovume oyo omusajja yakatulako Ruto dono muvume wate muvuma Ruto muli munsizeyo ze wazi takabana butuze mbawalabu muvuma abo mubavume tuwulire tumanye nti munnaye bano bafuma bayine mimwa bavuma na president ben nabo mbavume nabana bayo mubavume mumwakulira mwakuzibwa ddi nza sina kudifendiga wange mwina muvuma afire mbivumo bwe nvayo kode mba mubimu mba batuukirive munnange temujja kufa nze nja kujuza nze wennafe ebiralo byewaffe bijja kuba bijjudde tebagenda kunzika ku kye wammwe si ku malalo ge wammwe ate era nja kufa ne musaba mama fiina ne musaba fiina sente ne mumwezingira kukuba mwana birthday y'omuntu otwala content bagenda kusasula omwezi nakuwa sente zozungana abamu muina bukamera bufoga no kamutunuzamu ngatekera banayenga wagenza yo efudde okakutte boti abana nabayina nga bajjewa aje nanga Jennifer nga kamera nfu ngateraga kyovora winzola abana bakutta abantu balinga bisatu ababikutte nga babitadde bali babiri ninga waba wadde sente abala nakwata content nakuzukusa oyo musajja oyo simanyizo liga simanyizo nto yanonyanga nanonya nembaga asaga musajja oyo yankola ko damage nansanga kusula moto ne mwanga content na muteka ku page esimanyi bazonto yena asasula omusala nachaza abanvuma yeserwanja yavuma makula yaita abavuma makula serwanja yavuma nakangubi mbwa Banyarwanda babi kuliko ko mwana kubaita simanyi babaita bani bambwanu nenche ko anvuma kuliko mbwanu nenche akute kamera anvuma oba ino mukutu
Chovala bachibi chiba chibi embize berambi bagirira mu lusuku naye bantu mwe abaganda muri babi. Abaganda muri babi. Katikira bamuvuma abaganda. Kabaka bamuvuma baganda. Abavuma makula baganda naye muganda. Nakanguye bamuvuma baganda naye muganda. Kubanga nze mama oyagala ovume president nsirike. Kuba gwoyino uwo. Sigenda kuwagirawo kumpaka. Babanga Uganda okuwagira Museveni musango. Kagubere munange muntwale mu koti. Naye ngenda kuwagira Museveni obulamu bwange bonna bwenina kunsi. Ne bwaliva ku bufuzi ndisigala gwe mpagira. Era bwali genda sirida mu kulonda. Kisoka da siri mu bya bufuzi ndi muwagizi. Njagala mu kyawule. Siri mu bya bufuzi. Wabula ndi muwagizi ne wono nkuba kiboko. Ne wono nkuba masasi. Ngenda kufana nanga yange muntu eji. Nga ndi muwagizi wa Museveni. Ekyo nkibaddamu. Togenda kukyusa mayindi yange. Naye mbeba je mukomye okuvuma abantu. N'okusanyuka nga abantu bafudde. N'okuvolowa kabaka bwa Buganda. Era mbasaba mwongere muvuma abantu. Kubanga mukoze kyamanyo okusula gwe mwito omukulembeze wammwe. Mukoze kyamanyo okumugobaka abantu. Mukoze kyamanyo okumukyayisa abantu. Muvume. Naye nkubira omulanga bananyini TV wonna buli woli. Bananyini TV basasula sente obuwanana n'obuwanana. Milioni 10 ku 2. Naye mutunula YouTube channel zise TV zammwe. Ngenda kulwanagana YouTube channel zete muddange wange mwe bikolimo mmwe. Bumpu kumabole ga mataka gagaga. Temuddange wange okuntunuza mu kamera. Isima nafa nakati temunali temuna kye mwakoze nga ba YouTube channel wadde okusonda kakadde mugende watata wa Isima. Kyokka mwagala mabugo gaba mwaba baweeko. Nono babaje gaba nabali abalume engalezi balisa. Mugende watata wa Isima mwagala mabugo gaba muwaddeko. Ne musa transport agenda okuzika ba YouTuber. Oh my God. Kyoto chikirizika. Ne musa ba transport agenda okuzika. Nongama toli YouTuber gwa baddo ochaza Isiba. Ne mwekabyanga naye ngo bukamera je buli. Buronya content. Muri babi. Bagamba whatever ku mulungi ofowoza wanyo waawo. Ekimala. Ba YouTuber munnesonywe. Era mbamaze mu Luganda si Luzungu. Temudanga mo kunzungira ko obani kabulanga na emikwano nebeka siku agamba mbwaje misa mweza sente zigenda okuzika nze wange temudda mulirekayo kunzika ndiremera kungulu temudda kyonchibabulidde nzo okuba n'emikwano 10 ne ba YouTuber simanya 5 nga jonna miwulenge mba n'emikwano 3 ejingasa amu yankwasiza amu FC Amu FC nyongere bajjukiza tugenda ku meeting mwakitegedde. Bwe tugenda okubeera sagala kwogera jide miwulenge jiri kuno. Mwategedde bwe tugenda okubeera ajja nga mbajjukize. Ne mwakitegedde. Amu FC mbajjukiza temwerabira. Munje tumalirize bitugenda okumaliza ne contract zamu. Kansigane amu wange. Mwagaza mutima gumu, anjagaza omutima gumu, antegeera amanyi kyenjagala. Amanyi nti nanange kyenjagala ndi muntu. As a human being. Tosobola kukaka muntu. Kumuvuma mbo magazi se kintu. Mondeke. Ekimala YouTuber bye bye. Enough is enough. Awe nkomye na mmwe.